nange bad black akyata akole ku bantu batayagala yatugamba gundi eno story ya Kagwa gye yava yali amusaba ssente n'amala n'amwekyusiza oyo Rita Kagwa bwatyo bwakola abantu abeera mukwano gwe nga ayina kyayagala bw'omuwa ssente n'akuteeka mu archives bw'omunyiizaako katono n'alyoka asumulula bad black yamulagiddeko bwereere namulaga ne kicksaw zagenda omukuba naye bad black takubye only talwanye na only Rita Kagwa avuddeyo n'abeera ne ku saidi ya Sheila Kashumba n'agamba ngenda ali mu training kwegamba ali mu gym ali mu kuyiga kickboxing akubye blozi ne zipunch mu air n'akikinga n'agamba taekwondo n'akuba eno ya Sheila n'akuba eno ya makasi naye lwali yawukana nabo ali awo musimanyi abakubira paco aye bad black yeekyusiza butiigamba nze kino nja kyogera nga sitya kubanga naye yeemanyi olumu tera omulala abeera ku saidi ya Medi enkeera n'amuvulumula olulala n'abeera ku saidi ya Kim Swaga enkya n'amuwa oyina okumumanya by the time wofuukira mukwano gwe obeera weetegese bombi Sheila agamba talina mikwano ne bad black agamba talina mikwano kano wekanaggwera naye for now guys let's just show you that video of bad black nga natali mu gym taekwondo ali mu gym ajimingira Robin Kisti ne mwana muwala Rita Kagwa feba rantawe don't you forget to subscribe Julian and Emma here do enjoy your quarantine and watch these videos of your celebrities being stupid don't forget to share. Whoa! Yeah, wow, whoa! It was a Sheila. It's a Marcus. It's a song and then yes, Master Hoop Champion. To get up by Marisa, no snap, book of Facebook, book of media. We're gonna check with the real queen. Click! And your lawns. Hey, come on, you got a garden of singers. Los sabidos, eso. Muevo canal.